katonda wa jjajjaawo abeerenga ye katonda. Olwaleero tulabye abantu bangi nnyo, abasumba, abasomesa, babyabufuzi, bantu bangeri nyingi nnyo olwaleero, naye bazze wano kubanga wabaddewo legacy, wabaddewo omukululo ogubadde guwaliriza buli omu ku ffe tujje ono olwaleero. Naye ekisinga obukulu nti maama yayatula Yesu n'abeera mulokozi we, atambudde naye, abadde naye era amaliriza naye. Onobeera musika wajjajjaawo ow'omugaso era naffena n'atugasa, bonookola kimu okusigala ng'onyweredde ku Katonda we. Tuyinza bukyagala birala byonna ebisinga, naye ekisinga kye tukwagalamu kiri kimu, nti osigale okutta omumuli. Olwaleero ogenda kukwasa kubanga maama tajjawo mu kuwumula awumudde, naye kyalese emabega akulekedde Yesu. Ayinza kubatabulira bingi nnyo eby'obugagga eby'oku nsi. Kakati ennaku zino mpulidde nti abantu nga bagenda kusikira abuuza naye alese kaki. Naye kati kifuuse kibuuzo kinene nnyo. Munfuula musika naye alese kiki kyalese. Ate munange obeerawo abamu nga balina ebintu byabwe naye nga tebimanyikiddwa bangi. Simanyi jjajjaawo alese amataka, simanyi. Bw'aba agalese Mukama yeebazibwe. Simanyi jjajjaawo aleseyo zikamunye. Bw'aba tazire kamunye sigamba zino ebinyonyi, ngamba emmotoka. Simanyi jjajjaawo biki byalese emabega. Naye byonna oba bw'ebirwa tebiriiyo, kimu kye tumanyi era kye twogera nga tuli banywevu, nga tuli bagumu, nti alese Yesu kubanga bw'abadde naye ennaku ze zonna. Hope. Mukama akubeere. Leka ebigambo Nawomi bya Ruth yayogera ng'eri nazaala we bibeere ebigambo bye tukusuubiramu byonna otutegeeza olwaleero, nti jjajja wange gy'abadde atambulira gye naatambuliranga, bw'abadde alowooza gwe nalowoozanga, gw'abadde aweereza gwe naaweerezanga, era Katonda we yanaabeeranga Katonda wange. Njagala kukusabira Katonda akuwa omukisa, Katonda akulungamye. Emyaka si mikulu bwe mba ntunula bulungi ne wano. Si bonna abalabika nti bakulu ku myaka nti babeera bakulu mu ndowooza ne mu bikolwa. Oyinza kuba mutonga bw'oli naye ng'oli w'amaanyi, oli mukulu. Ate ekisinga olwaleero entebe gy'otuddemu ntebe si yakusaaga. Bw'otunulako emabega, tunula emabega awo, kati abo bonna bafuuse batabani baabo. Abo tunula wali bali bawala abo, tunula na wano ng'oli wakusaaga. Kati obwo buvunaanyizibwa tebukolebwa bannakapanka, obuvunaanyizibwa tebukolebwa batalinamu mutima na magezi, obuvunaanyizibwa tebukolebwa bakijjo kyankimize, naye obuvunaanyizibwa butwalibwa ne butambulizibwa abantu abalinga bwe kati olwaleero. Katonda wa Nawomi akubeere, Katonda wa Ruth akubeere, Katonda wa Ibulayimu akubeere, Katonda wa Isaaka akubeere, Katonda wa Yakobo akubeere, Katonda wa Mukama waffe Yesu Kristo abeere Katonda wo leero n'ennaku zonna. Mukama akuwenye omukisa. Ebigambo ebyo Mukama akunyweze osigale ng'oli w'amaanyi. Ruth essula 2:16. Naye ekitabo kyonna njagala okisome ebeere yeposoni yo. Mukama akuwenye omukisa. Neyanziza nnyo, neyanzeega. Manya nsigadde Edward Mwesigwa, Baligonzaki, eddala Atuoki, eddala Saalongo, Bible Gospel Church. Egambo tempo kyavaawo Sebodiini kyali kyaluli katojja giyitanga Bible Gospel Church. Ate tekyali Kawempe naye Kampala ey'omu Kawempe naye ng'ekisi. Aleluya.